Oluvala minister wa Kampala betikamye okuzikusa etekerefu ekibuga Kampala bana byafuzi nga bulinero limeya salongi byasibuka ku bakisimbire kole nga kyawaliza olukwawo okuyita olukiiko lw'enjawulo okuteesa kunnongoosereza mu lukiiko olwo minisita wa Kampala betikamye yalabikako era ng'olwala olukwagazze munaayita olukiiko olulala kulono betikamye era talabiseeko ng'asindise omumyuka we Benny Namugwanya lw'etabiddwa amakulira kesi gye nva mu ssemakula bakansala ne bani afuzi abalala okuteesa kutandise nga Benny Namugwanya asimidde olukiiko obuwayiro obuli mu bago eryo bakira okuteesa kugenda mu maaso nga bakansala b'okumagombolola bakubenga tuwansi ekiro kitano leero ne mmeeya ne basalawo okuluyibwa nga tannaluyiwa bakansala basise kwekyanga oluva lw'okwogera ku nneeyisa yaabwe era ne beekandaga wakati mu kwogera ebisongovu bakansala b'okumagumbula beekutta amataayi n'ab'ekitongole kya KCM nga beeyogerera ebisongovu nekiweleza poliisi okubingira mu kulaba nga etawuluza embeera eno bakansala bakesi balangidde bakansala b'okumagombolola nga babalumiriza okugulirirwa okusobozesa okuyisaawo ebbago lino ekisinze okutawula bakansala bakesi minisita okubategeeza nti mu bbago lino lyakwongera bakansala okumagombola omusaala ebitundu asatu ku buli kikumi ate nga bakesi ebitundu abiri ku buli kikumi ekintu bakansala bakesi kye bakwanyiza nga bagamu tekisoboka okwongeza omusaala kiri totally impossible ne mu bbiru tekiriimu aza tuwulira ku bbiru ayogera bya musaala aba division bongeza 30% aba authority bongeza 20% naye nga sala inkulumenti eriiyo kubanga ne bajeti ya KCCA bagisala dda yava ku bukadde bitaano biliyoni bitaano nedda ku biliyoni bisatu tebatwongeza mu biri ebitaano ate ba gavumenti bakwongeza nga babaza n'ogisala bano balabudde bannaabwe nti bali mu kozesa obukozesebwa ng'ebbago bwe linaayitawo ng'abavaako badivisional councillors bo baba banajiwagira bajiwagire ku byabwe ffe tugamba tetugenda kujiwagira okujjako nga tutaddemu inputi zaffe ze tulaba nga ziyamba omuntu wa wansi mu kugira kuli bameeya b'amagombolola basambaze nti bakumye bakansala b'omuliro okukyankala y'olukiiko bulijjo tubeera mu councillors lwaki tetuba mobilizinga bulijjo netujja nze neeyama tetuna kumobilizinga kubanga ffe tetwetaaga zentalo balumiriza bakansala ba kesi n'omuloodi okubeera bannakyemalira nga beeyagaliza bokka tetulina wetulabikiramu n'awamu tulinga abayaiga tumusaba kansero ye minisita Namugwanya akkaatiza nti sibaakuva ku bbago eryo eryatwalibwedda mu palamenti n'awolukwago ne bakansala amagezi okwetaba mu nkiiko ezigenda okukuŋŋanya ebirowoozo era ffe nga gavumenti tetujja era tetusobola kulijja mu palamenti okujjako abo abalina ebizibu bye balabamu balina kugenda mu palamenti ne balongoosa etteeka eryo bo bannyini basobola okugenda mu kye tulina public hearings ono avumidde ekyokuyiwa ng'enkiiko n'ategeeza nga bwekiro ekyamu nga kyonna ssenteze omusolo kubanga buli batuula bakansala ne loodi mmeeya basasulwa ye loodi mmeeya Lukwago alaze obwennyamivu olw'enkola ya bakansala bye bakoze bakansala b'amagombolola abapangisiddwa okujja wano bakole obuvuyo era bazzeeyo beewaana ndowooza nti omulimu bagutuukiriza naye kyabulabe anyudde siku omulundi ogusoose nga bakansala balimbibwalimba bwe bati n'abakuutira okuba abeegendereza obwo obutole bw'emmere bwe bagambe okubawa mutuvumi mutujolonge mutukole ki mugenda kubwejjusa nga bannammwe bakansala abaabasookawo Shamshad Naluja yakusakidde gulen ku Lwabukedde TV.